muri kuyugana lifestyle amanyanze segamurishije omuchara Justine Nameere yakora TV side zeyo e Masaka naye ndo zitabana bajigula mu butongole bajita TMTV onagenda yoko nofuno ba manager yatirwa chi ba manager Anje baido sina mlimo gwengana kastovanga umusasula ngani working conditions ni okay kati nono abana Masaka ne bavayo ne bagamba munnange engeri jojitadde ebuddu chetwagala emirimu eroji we bannabuddu kwana fesi kosesa omuchalo ono ye muwala wa sempija minister wa defense anti bebu kwa simbi bebu dwe aha kati ne bamugamba nafe tusomeseza abana abasome abakugutte twagala ta abano bajewa obajje Kampala atuje obawene emirimu wa abafe benyine benyine nono anaye wabera wa mauli agasomolwa ngafuruma ngagalaga nti nno omwana amanyikiddwa nga Maya Musuza ono omwana we di Kenzo first born okikkiriza nange nti first born aha nikigambi bwati nno baagala muwa kids show nga bamuwadde program ya abaana kukwasaganya baana golowooza abantu oba abatuuze saidi zeye Masaka ensonga yaabwe gye badde bakayanako olowooza erimu eggumba No. Si kanya nabo. Olwa nsonga nti. Nze ndi we budu. Ndi we Masaka mukidda. Ndi Kampala nkaza. Si bwe kiri. Lifestyle singa nabo bagamba nti abe Kampala babawa emirimu. Nali badde nkolawo. Abantu bonna abali mu Kampala muno abakola emirimu egy'enjawulo. Bava budu. Bava mbali. Chagwe balala guru okitegeera nti ebiseera bisinga tekiba nti banaye gundi ya Waganda ya Buganda olaba ne BBS telefine ya Buganda inaka batali Baganda yes ani kwe bali ani gwe kola okunoonyereza pa ko twangu njagala tuve point ku point CBS radio erika batali bachi Baganda njagala kugamba nti walu institutions zimwe za Uislamu pale FM Salamu TV kulika batali bachi Uislamu botuni that chintu che oluste chibanti oba kubera anti chafe no lu sate che tayisa professionalism okay nti uwanga munakampala nga we alaba ya sani dokuwebo mulibo banga ya gugwana ate tutekawo mbera anti oloku basi we Masaka tebamwa mulibo Olaba ngo we Masaka banji nnyo bavuka bavudde ku Masaka. We ku radio buddu ne radio ze Masaka ne TV. Ne bajje Kampala ne bakola ki? Ne bakola. Bokoso okumenyera amanya nga 13. Nga bali muno. Bwe matevu. Singa nawe gamba bagamba nedda ebintu byeno wafu. Abe Masaka na mukole ki? Mbere ne byamu kirungi. Era ekiteeso kyabwe si kibi nti. Nina ina be Masaka wabaawo abalina obusobozi. Kubanga statement yali wadde bweti. Nti mu buddu gyokoze TV oba gyotadde omulimu. Waba abalina obusobozo waba abalina ebisanyizo nabo bakole ki balowoozeeko dani ogamba nti ndo amunaye fabeno fabaino okwefuga ekyaffe n'abeeri basigaze ebyabo we banaatandika ebyo awe mbeera ebijja kubeeta buse so nti abalina obusobozi abalina ebisanyizo nabo balowoozeeko so sigamba nti no bagambe nti byaffe ebyeno byerinebyeno byaffe no tekijja kukola nakati ekyokubiri Maya Musuza Mwala wa Edi Kenzo. Tichina bubibu na kumuwa mulimu wa kumuteka kutivu. Wabanga, chitawe kilizi ganyiza na chonga na ita china kwa mwuzi. Kwa baga mante, emiaka jeta naweza mea kumila mwana. Chita geza, okuwewa mulimu, inakuwewa wakati chitawe. Wa tatawe. Yes. Ne mama we, ne wakilizo mwana ukura. Yes. Goroza webo opportunity heyo. O baba jira ba mulinda ko. Tachina buzibu ate bameka abana abakola ku ziti. Mtu alaba ko shiraga shumba yakola ko nga achali muto. Bana bato banji kati bakola. Nange ne kola ko nga achali muto so ku TV. Eh? Ku TV. Nasifu. Shitegeza. Onda bikati. Bulira ateka bichi. Tugende Kenya wetu libo nokola ku TV. Yavao. Mga achali muto. Anti yavao bawe. Achali TV. Hm? Tuita ba. Nasifu. Kali.
Anyway, tulina abana bangi abakoze ku TV, wogenda nabako wano ku sauti nga kuliko wano muto okukola era bukola kigundi program z'abaana. Naye ate esezo omutoyo yali akola y'abaana nga mu butuufu naye. Yes, kati bakyusaamu ebintu bikyuka. Ebintu bikyuka. Kati esezo omutoyo yalina version eyiye, kati ate ne bakyusaamu kakati ate. Abawali ba Becky Brisson, Diana Bisugaro. Abasinga be bakola ki, abaana be bekolera ne banna bannaabwe. Kakati kitekiina buzibu, kasita kitawakkiriza takiina ku buzibu, omwana takiina ku buzibu. Mwana agenda mbeera tazitafuuse loko, taata tumulaba ali international. Mwana kati atandise okukola ku TV. Yava mu loko. Eh? International ava mu loko. Ava mu loko? Tewali azaliwa nga international. Eh, lwaki kati ono omwana tatandikira kati tisiko ku TV ng'olaba apaniwa. Kenzo yatandikira. Kenzo? Yetandikira mu wanimba simu firebase eyo ngajavuyiza firebase liloko andi uliriza ngajavuyiza yali avuya andi kubuli yaje yava najja ne yetetenkanya nayimba paka kufuka ki kati nono cho gambo mwana sokete kati no mwana ndagenda kutandikira ku chai ku senior ndagenda kutandikira ku chona che uchoizo kuloza ako era ino kutandika ngo omuntu ina bwako kati echili mu bachimuwa chisatte Ese simu ina kubuzi. Aka sente auroza kagenda baka genda mikono jani singa baka. Ano kakati isa weno, Edi Kenzo, taina cheita za sente za maya, amunonyo za future. Isa weno niwe watu wa msasula. Asolo kubanga amuzimba muteka teka. Kukwelo mtu wa manyo future. Itaba soo kubanga agreement. Ngata gena msasula. Katika mku. Yes. Ngata gena msasula. Ngagenda muzimba kubela mtu wa uvunanzimba mu future. Ngagenda amuzimba kubela presenter, over fashion star, over chintu chona. Ngata gena mua ya doru kumi. Just to kumuwa that opportunity na mua facilitation, that's enough. So nti, abantu wa singa chovula ntibali merirwa, asubiliza nyo, nikati umwana atanaweza na miaka 18, musubiliza mwenye simbi. Kakati umwana uyo obomu teka teka butesi tesi, kumuzi imba kufuka mtu wa vunazi wa omufuru mtu wa wenja uleje buja. Kari, nasifu siula. Kari, mweba ninyo kubanga mungu ya samu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Wa barakatuh.